Mutelevu mkwano gwangu likusenga bitu ndagatera bwo subscribe ngole mate subscribe dakate mkwano. Wado simenti omuntu asobola okukolimira awatali nsonga. Gwe nango ina ebikolimo. Ebikolimo bya family, ebikolimo bya abajjajja n'abajjajja bayinza okukolimira abajjajja abo. Nebijja nga bikwata n'abazzukulu we bitu nga bitambula mu lunyiriri. Ebyo ebikolimo ebyo. Ebikolimo by'obutafumbirwa, ebikolimo eby'obutazaala, ebikolimo eby'ekika kyonna. Okimanyi nti omuntu asobola okukolimira awatali nsonga. Waliwo n'ebikolimo bye basindika obusindisi. Waliwo n'ebikolimo nga byo byansikirano, nga biranda bulanzi, nga byava ku bujjajja wa bujjajja nga embagambye. Ojja kufuna omujaaja ogatemu buto w'ebinazi ebiganda. Bw'omala obikunye bulungi, bireke bisulewo olunaku lulamba. Olunaku lulamba bw'oluyitawo, tandika obikozesa ng'obissa mu mazzi g'oba ogenda okunaaba. Okitegedde, kikola okumala emirundi 7 oba ennaku 3. Naye buli w'oba okozesa eddagala lino, sooka obeere nga weesiga Katonda. Beera n'okukkiriza. Ate sabira ekyo ky'ogenda okukola oba okukozesa kuba Katonda ye yabitonda. Okitegedde, Katonda yatuwa eddagala lino tulikozesa, n'ensonga eyo tuba tuyina okulikozesa. Ate beera n'okukkiriza, ojja kuba nga weegobako ebisiraani. Mwebale kumpuliriza, tayabira okusubscribe, ngole mate kusobedda kumbeera bulungi, mwerabe.